Omutende Cyrus Nsubuga amu n'abakungu abalala 10 okulekulira kiddiridde obutakkanya obadde mu nziruukanya ya ttiimu nga kino kibaviiriddeko n'okukolesa omutindo ogw'ekibogwe mu mipiira ebiri gye baakazannya mu z'omwaka guno n'ekyasebwana Charles Kiberu okwekuba n'akyusa ekisaawe mwe bakyalize emipiira okuva ennabbingo nga bwe baali balaganye omwaka guno okudde e Kavumba nakyo kyaleetawo obutakkanya. Omulimu gwange ogw'obwa kooki omuwekitiibwa gwe yampa okubeera kooki wa Busiro mukomeza ano olwaleero. Olw'endooli teriri mu ssaza lya Busiro. Bwe bali babeeterezezza, endooli ne ziggwawo, ndidda. Busiro eri mu kibinja ekyokusatu nga emipiira ebiri gye yaakazannya efunyemu akabonero kamu kokka nga bakubiddwa butambala mu bwereere ate ne banemagana ne mawokota nga tewali alengedde katimba ka munne. Ate okuvaako mu mpaka z'amaato g'amasaza ga Buganda, abavuzi 9 be bakakasizza okuzeetabamu nga zino zitandika nkya n'ez'okusunsulamu ku mwalo gwa Kabaka emunyonyo. Ku lw'omukaaga omuntu ajja okulaba alina kutuuka wano ssaawa emu. Kubanga byonna tubitegese byakulya byakunywa buli kimu weekiri. Okuvya dela ku ssaawa emu mpaka ssaawa bajja kakesa ba tulinawo music tulinawo baba nakatimba ebintu bingi nnyo bitugezezzaako okutabika mu kintu kino. Abavuzi bakuvuganya mu mitendera ebiri okuli ogwa ssekinnoomu wamu ne ttiimu ng'okuyingira enkya kwa bwereere wabula nga ku lw'omukaaga okuyingira kujja kuba kwa mutwalo gumu gwokka na Ssaabasajja Kabaka asiimye okubaayo okuziggalawo.